kwene sawa Penge achali nga mumanya azimba akatima Penge ulira simanyi oba kwa katuludo labagana but nze nkitwala tuli ba colleagues we overgrew beef kwa tuva ku kyalo kimu manyi bazadde be ekyo kyonange nkimanyi yes naye kati alina otegeera nti kubanga nze ng'omuntu setwala nti nsinga mbiwulira buki nene mbiwulira tebintwala kuba nze namala dde ebbanga ne Penge era n'egyo mwe yasingiranga namuwanga amaki nga nze mugamba gambo oti nga muli wano kuki ku side era kyava mu kundiisinga ne ngenda ku kamera. It was not my intention kuba nze nali nkulyetinze governance amulwanyise governance yaŋŋamba yikyula ebintu by'oŋŋamba n'ogeza obyeyogerera ensi ekuwulira era saagaana kulimba governor S gw'olaba yansika nkole kimanyi Penge yaleeta gwe naleeta governor S MC Richie kyange Penge yali akola blogging nanneegattako nga ne muyita nti owemula naye ate osobola okwatractinga companies e Uganda naye olwokuba nga akola ali ku mwenge ng'oluusi avaako kati ate nga yaliwo yekka kati kyenakola gavana wava e Uganda ng'afunye visa ng'ate gavana yabikolako nga manyi ye mukalu nentandika okukokinga gavana akubaani neŋŋamba gavana kola buli live ng'ogamba live yange si yakunywa muki mwenge kujja muki saati gavana mga tokola ebintu ebyo kati ndi return gavana naŋŋamba isimagezaamu bwengezaamu Penge yatya nankubira kwa yalina namba naŋŋamba baku bukutu obwagaga jangu ku mukutu bwaguga ate nga nange neetaaga omuki omugwo naye nako bwe nagugendako natuuka nga antiisa okuvako naye nga tubanga waliwo interview gye mmanyi eyasinga okukyaka ku mukutu gwo gwa Penge bwe yagamba nti bakubye oluyi interview ojaji yali atambula nze kale eyo incident entuufu eriwet Penge yaŋŋamba ngenda kuinvitinga kuba nali ntandisa okwogera ng'abantu bakola ki amatu kati nga Penge tamanyi politics naye nga peje yeetambula kati nga yeetaagako nze era nga olaba yayitanga lumbuye ayita buli muki kasita akuzuula nti nawe Timo n'azuula gawe Timoti Timo blaza kati nentuuka nga Beba amugamba naye oyo tomukkiriza kukola ki kuba yampulizako ka audio nga Beba amugamba oyo mukuumire kuki ku peji yo abantu batandika okugamba kole ki kole yo natya nnyo nga mmanyi Penge agenda kundistroyingirawo kuba mumanyi ne mugamba Penge omanyi kye tuba tukola nti tukole good cop bad cop gw'okubenza empoze gw'okubenza enkole ki neera nekimukola ki era netweyuzaayuzaamu awo naye by luck agenda olabanga so netubyovakaminga is my friend muwe ekitiibwa mutwalira ddala nga wakabi Jaja Iculi